Tuli ku lifestyle ze waswa Emmanuel munzubira muli bulungi kujibaye obulamu gamba chowange ebintu byansi bizibuzibu ate si byangu lwaki kugamba bwetyo waliwo omwana yawambibwa Abdul Kasibante omwana yawambibwa wange na uzumezi 3 Oktoba omwana wawambibwa mbali bendateta munafuka zone Taata we Jamiru Sebuliba ne mama we Sharifa Nansamba batu walokuwe mbulugunya kupolisi romu sangu ni wangu waba mwebangu waba polisi ye katwe flying squad CMI nama sigande basi tukira ipetongo yemi kwa tagano kumedembe okunonya omwana Kasibante uyu chizu ulibangu omwana ono yali mbu awambidwa abantu abali mu bitundu bye Luwero nga basaba sente obukadde 10 abazadde batozi baba waayo amboda kakafuluma gali current ku nsonga ezimu gaafumya galaga nti Taata w'omwana oyo omukulu gw'omujogeddeko Jamiru Sebuliba ate munda ye yeetaba mu kuwambisa omwana we era nga buli kimu kibali kigenda maaso abadde akimanyi yasettinga omwana n'asettinga mikwano gye ne bakwata omwana ne bamutwala in fact yatumye omwana ewaka omu ku mikwano gye najja ewaka n'akima omwana ku mama we Nansamba olwokuba nti Nansamba eyakima omwana yali amumanyi yamuwayo buwi kumbe akakodyo kaali kali nti ono omukwano gwa famire gyakima omwana bwabusa gyabusiza bagende babuwambe poliisi bwekola okulondola kwonna egenda okukirializinga oluvannyuma nga Taata w'omwana Jamiru Sebuliba alina omukono munene nnyo mu kuwamba omwana we naye nga tamuwambye mu bubi wabula ng'amuwambye kusobola ate kusettinga maama we Nansamba amufunemu sente okusinziira ku Mike Mwanje ono nga mufuzi wa boda gwe baakutte okuva eruwero baamulimbyelimbye omulimu wano mu Kampala omusava bwe bagumulimbalimba abapoliisi ne bamukwata ne CMI olwamukutte n'abalagirira bu direct omwana wa gy'ali bw'abalagirira era n'abajonjola buli kimu nti omwana bosi bwe bali bamuwambye wabula omwana Taata yamuba kwasa mbuga yagala ajje ku mama w'omwana sente kubanga yali amaze okizuula nti mama w'omwana ono Nansamba alina akasente ke yali afunye ate mbu ne famire omukyala we omukyala Sharifa Nansamba mukazi wa Jabiru famire gyavamu erambu ku sente ko omwami sente zonyina okuziryako kanjiye ekyokkola n'asettinga n'awambisa omwana ne bamuteeka bintu by'ebweru ogenda okumaliza nga byafulumye byonna nga biraga nti omwana Taata yamutyuninga awambibwe naye ng'ekigero Taata kyalina ayagala kusobola mu mukyala we sente eziriwo kyazuliddwa nga bonna abaali mu lukwe bonna baneiba ba famire eno wali munafuka ennateeti bonna ebava era poliisi yagambye nti bano bonna babakutte bagenda kubavunaala emisango egy'enjawulo at the same time omwana yakwatiddwa yaleeteddwa n'anajibwa mikono gyabo naweebwa Nansamba Sharifa kuba ne Nansamba yenyini yabadde akwatiddwa mama w'omwana abitebye naye agatuuka era omusango ne gumwejjereza nga kiraga nti ate takibaddeemu nti ate bbaawe gwasobole mu nju bwe bazaala omwana yabadde agala okumujagako sente ng'ayita mu lukwesikwesi lw'okuwambisa omwana emabbali kati story egenda okwending up nga Taata ate yeetabe mu lukwe ate oluwamba ki omwana wekugamba ogenda okulaba ng'ensi si nyangu buli omu aliwo okuyiiza mu nsawo ya munne abantu baliwo okubaza bubaza gudi alina mumeka n'azibaza n'azikuba abantu baliwo okubaza kati famire wano nfa kyokutuuza omukyala amunnyonnyole afune ng'ejjamujjamu akasente akabubu mu bulungi kati ate embeera gyatuuseemu ey'okuba ng'asalawo n'okuwambisa omwana basobole okuba nga bajja sente mu maama kati at the end of the day Taata oboswa de maso ga mukazi wo kyekisooka omukwano gwa kusooka kuddamu ne kubeera kyekimu ng'oli mu mbeera etyuninga omwana gwe n'osettinga maama w'omwana wo ate osobola okuba ng'ofunamu kyofunyemu kwegamba owai abantu ezo twandibadde ak'obuntu wagenda katugweramu ddala ebyaddala ak'obuntu katuweddemu mutunulira ensi nga bwetambula abantu tebakyalina mu kabuntu yadde n'akatono mu bulamu bwabwe abantu we bali balirwedde ate beetegefu nnyo okukola ekintu kyonna ekibi mu bulamu bwabwe bo okusobola okufuna kati ono akutte omwana amuwambisizza
Begabi tibizibu watu gabano. Mu ekisonga kya pena mule mukole bitu gabino mujungulula. Kati ebiri genuine obina avayo. Ngadala kitufu omwana abade awambiddwa family ndala bwe ndijja omwana awambiddwa gabi ndala kasibi alusangu sawo gabino. Ogenda okumeza ngate polisi tadde mbudde kunonyeza kimala olw'ensonga mwateekawo embeera nti omuntu asobola okwabibwa nga kitufu agenda kuttibwa naye ensi netafaayo kubanga omuze gw'okwewamba gwakola ki gwajja anyway byebyo kasubire poliisi eretwala obuvunaanyizibwa nga bwe yabakutte n'ebavunana bulungi nnyo n'ebuwakka muvi.